Simanyi musajja kyayagala n'atabalanga mu bukazi obuzeeyi obutakyalina nnyama yadde ku mubiri. Kakati nnyabo, olaba olunaku luno omwami wo yali bulungi ku ssimu, bwali budde bwakumakya. Omukyala ndowooza omulaba ye ali mu buliri. Okay? N'atandika okwogerera ku ssimu nga bw'ayambala, yali agenda kukola. N'agenda bulungi n'aggyayo essaati n'agiteekako bulungi, n'ayambala, n'atula ku buliri, n'ayambala ne socks, ng'alagira ddala nti agenda kukola, nti agenda kukola. Okiwulira nnyabo? Era yayambala bulungi engatto ze mu bulungi nnyo, ng'omukyala bambi yeebase mu buliri. Budde bwali bwakumakya, ye tannatuusa kukola ki, genda kukola. Era bwatu yamuzuukusa n'amugamba nti nkola ki, ŋŋenda, ng'amutegeeza nti olwo agenda, n'amugamba ng'obudde bumuyiseeko era biki biki, n'essaati yazisibira muki mu kkubo. Naye ekyatwewuunyisa, omwami ono ebiseera ebisinga bwe yagamba nga mukyala we nti ngenze kukola, ye ng'ayita buyisi mpaka mu kisenge. Ndowooza olaba era yagenda oyo omukazi gwayise sengaawe, senga wa mukyala we. Okiwulira? Najja bulungi n'amuzuukusa immediately, nakola ki, najjamu essaati. Okiwulira nnyo? Senga nga naye ali very welcoming, nga kiraga abadde amusuubira. In other words, relationship yaabwe yali erudde. Era bwatyo yayingira butereevu mu buliri ne batandika okukola ebintu byabwe. Ekiwulira? Era ekintu kino yakikolanga enfunda nnyingi eziwerera nno ddala eziwera, naye nga mukazi we mujjawo tamanyi kintu kyonna. Mukazi wattu alowooza omuntu gwabeera naye mu nyumba mukwano gwe, naye nga ate yamulyamu olukwe. Okiwulira? Era ndowooza obalaba awo bali mu buliri, bali mu kwenywegera. Banaye, omuntu agenda Era, kuddawo yiye ekiwuka. Empale. Agenda kuddawo ekiwuka. Kati mbuuliraawo, Agenda kuddawo ekiwuka. Nze bwe ŋŋamba nti kanobe ŋŋende neewonya ebingi, banange, nve ku kibambulira. Omusajja namufumbira simenti, talina magezi, naye mukibi talina magezi, mukibi talina magezi. Ndowooza olaba ebintu byabwe bwe bakola. Omusajja tali muyadde empeka emera, Era Amala kinkoze gyandeetera bubi nnyo. ekiwuka ntobe nakyo, nga ne sente yadde nusu ataano tagampa ku kitanda, Kinkoze bubi nnyo nti yekalakasiza n'atambula n'agenda, naye yandibyerabidde. Kyokka obadde mugamba nga yina tuggubadde nga kasooli aganya okumera. Kati nze oyo omusajja ngaoyo ngaoyo nga yokera ku makya nga omulaga mu bantu bo ntino, banaye nina omusajja wuuno, Omusajja bwati omwenzi, mala wiiki nga simulabye wange, nga sirabye yadde nusu 100 mu Kati nyabo, nyumba. Njagala olabe wano eno. Olaba abantu bano baali bakola ebintu byabwe ne bawulira akonkona. Okiwulira? Era omwami nabuuka nnyo ku kitanda adde wansi w'ekitanda, naye ngaekitanda tewali ki wadda. Era yakwata bukwasi kuba ate n'akomawo muki mu buliri ne yeekweka omwo. Omukyala nakyala n'agamba ali ebweru nti tayingira, ali ki, busy. Era ye yakwata ekkubo najja n'aggyayo leesu bulungi nnyo. Olwo nga bambi mukazi wattu azuukuse, alowooza omwami taliiwo, kumba ali mu kisenge kya sengawe. Era senga n'akwata ekkubo n'agenda alabe oli amuyise, ng'omwami asigadde wa mu buliri. Ekiwulire nnyabo? Era yakomawo bw'ati awo n'amugamba nti omukyala ali wabweru. Ono n'asigalamu mu nnyumba eyo. Era olunaku olwo omwami oyo yasiiba mu kisenge ekyo, yasiibamu lwa nsonga omukyala oli yali mulwadde, teyavaawo genda kukola. So akakodyo ke kaali nti bw'akeera ku makya ennyo n'agenda mu kisenge ky'oli n'abeerayo. Engeri omukyala ono gye yali akola, alinda omukyala ono n'agenda n'akola, n'akwata ekkubo. Omukyala ye bw'amala okukwata ekkubo okugenda, omwami nga naye akola ki, alyoka agenda okukola. Era olunaku olwo ekyamuleetera okusiibamu mu buliri bwali nti omukyala ono mujjawe yali mulwadde, teyagenda kukola. Era ndowooza omulaba wano eno nga aggyeyo eddagala agenda kumira. Yajjawo buli yajja bulungi mu ddiiro awo nga omulabira ddala bambi mulwadde, obulwadde bumuluma, najja n'atandika okumira ki? Ebyo biwuka. Eddagala. Ebyo biwuka, bannange. Nedda, saagala okole conclusions ezo, munnange. Kati nze nyinza kakasa ki eryo eddagala lyamira? Bw'oba oyagala Ddagala ki eryo? okakasa, genda mu ddwaliro weekebeze. As simple as Nina that. ogenda okwekebeza nga omusajja wange ndi naye. Naye kati ntandikirawo mugamba nti tugende Anti tuwekebeza. kati gwe kwata ekkubo ogende okole kiweekebeza. Nja kwekebeza nga nze ndi mulamu, yagende ng'atabala n'ebiwuka, ajje n'obulwadde nga Awo you yaganye find a okwekebeza. solution. Kati omwami ono ategedde ensobi ze, nkiwa agenda zitegeera, era tujja kujja tutuule naye tulabe ki engeri kitugenda osolvingamu ekintu ekyo. Okiwulira nnyabo? Era omukyala bambi yamira bulungi ennyo ddagala nga sengaawe oyo gwayita sengaawe ali awo mu ddiiro wamunyuminkiriza, era yajja bulungi mu ddiiro n'atuulako awo n'amubuuza ku bulwadde, n'akwateko n'agenda mu nki erimu akole emirimu emirala. Mukazi wattu neyeebaka mu ntebe. Ogusajja guli mu bulangiti gwezinze, guli ng'omusota oguli mu Ng'omusajja ali mu mpuku. buliri. Kanyabo ndi eno neekuumye, ngamba o musajja wattu yagenda kukola. Ali mu bamalaaya. Kiwulira? Era ndowooza senga wuyo nga muwombeefu nnyo azze, eh, alabirira omwana we, omwana wattu amugiddewo amazzi. Ebintu bino obugumba ng'abikola. bwamudda dda kungulu. Yes. Alabika omukazi namulwadde, agenda ndeetera endwadde, kavundira yena amundeetera, akuŋŋaanya ndeetera. Ndi waka mukazi wa Katonda neekuumye. Neekuuma kuki ku musajja oyo, omusajja omwenzi? Omukyala Newasanga ono. ekiwempe nga bakisibye, akibikulako alabo bamuntu. Omukyala ono omulaba, akakodyo ke yakozesanga ye kakubeera mwetowaze, nga bw'onobeera ne senga we waka nga tomusuubiramu kintu kyonna. Eh? Ye yakugaba n'omukyala ono bwe yakolanga, era nga akola emirimu ewaka, bamureservingira room, newabazeeyo ewa ewuwe room ye ebeerawo. Era olunaku olwo ndowooza omulaba bambi mukazi wattu avuddeyo mu nyumba, azze asiibyewe waka mulwadde. Najja n'atuulako awo ne sengaawe ng'amunnyonnyola n'ebizibu bye. Ayinza n'okuba yamugambanga ebizibu bye bafuna n'omwami, nga sengaawe ate nga takimanyi nti sengaawe yakola ki, yayagala bbaawe. Okiwulira nnyo, mukazi wattu atudde. Kyokka wallayo sitaani mwennyini. Odde otya ku bba wa muwala oba munamawanga, eh? Oyagala otya bba wa muwalawo? Obeerawo otya nga tososola? Lwaki tasobola kwefunira musajja wuwe? Tasobola kufuna bbaawe? Omukazi mukulu agenda atuleetera obulwadde, ayinza oba yafiirwa nadde abasajja. Yenna mulabe watambula ng'olusoggo. Munnange, byebyo ebintu byani byomwami wo. Nze kyensazeewo, ngenda kuva wa mukiibi. Asigale ng'atabala mu bakadde ye, asigale ng'atabaala mu Nantume, bakadde. Nantume. Nze bane sigenda fiira bwereere. Okunoba is not a solution here. Okiwulira? Okunoba is not a solution, wabula tutakinga step by step, soke tunoonye ekiyinza okuzza mu kibi mu mbeera. Okiwulira? Kubanga njagala omusajja oba waba agaana okwekebeza, nze ŋŋenda waffe. Nsazeewo No. leero nnobe Yes. ŋŋende. Agenda gaana. Okiwulira? Kigenda Era waaganira bw'oba nze mulwadde, ŋŋenda, wulira ŋŋenda. nnyabo, bw'oba oli mulwadde mukibi ne waagaana osigala oki oli mulwadde. Kati newe naaba nga mukazi wa Katonda ndi mulwadde nga ne sente.